Little power. Our power. Abana ba kibuku. Muri abasa. Bamama ba kibuku. Muri abasa. Abana ba kibuku. Muri abasa. Our power. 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 Then I'm a letter, so when you know Kutianga Shivanda. I wonder what you do. I wonder what you do. Yakula, your mother, his mother, Saka, your mother, to Mavanda. Manyiche wa singa mwoke la lukwere. Ya lukwere lange siru yonji nyo. Jokele luzungu ola jokele luganda. Mwente kena mwonji. Basi. Kakate vana wa chibuku. Sanyu se nyo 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 kuja kwa nyo. Mwembande mkumo ngazija. Polisi na maje wakadeo makubo kwa naa. Mwagamba zesina kugenda mutauni. Mwanga tewagala jokere na bantu. Kama muze wana wachibuku. Mwana wako presidential candidate nga baka bagutoke na mutauni. Mwana wako presidential candidate nga mamu kovelane polisi na mishi alibuwa cho. Mwana wako presidential candidate, nabaka magotoi cha mumeni rodi. Kati njagala, ulira, njagala jino sayi ni tulalakei, kimusebe ni atike nyo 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 nyo. Ulira bachari wange, bade nina kumera wano sawa satu. Kati sawa zii sene mukaga. Kuvanga bage zako nyo kukono nuhute uleme kutuka wantu walala. Ate, na yu kama mbunute kera burundi mwana. Zakara muli chikambo sendo kera mchuli leba chariba nge. Era manyiche wantu wangi nyo mamate bakala kumera wano. Manyiti abantu wangi wa mitualo ne mitualo bali mchawo ni baba tisiza. Irana wanalabanji majene polisi baba kuwa chivo kubaka matemugenda kubi wali. Omanyiru wati kuwanga wende vila na mwe amasoka mwekakula wo. Kuwanga kubagara mwumanye mazima. Kakati musebe ni China chaso wala kulimba bantu. Zewe naringa ni mwana mso. Musebe ni weyati ya kumuhuliza mu 1986. Na ina only 4 years. Na ina miyake na. Banji kumwe mwalite muna baku zaliwa. Ne musebe ni weyatuale siya kotonaya kufula batirezi. Zewe narimu pitu. Naboge la kutibuku irrigation school. Naboge la kutibuku rice school. Neka tisigiraba kuwanga musebe ni ya jimalao. Manyiti tetuina mute hundi nyo. Ela manyiti deputy president. Ona banambe siyande bada soko kukira. Manyiti ba MP wa soba candidate nebalida subandi soso kukira. Meka tinjogera direct kubato wali guta tetu yongera yo. Esonga alwachi Museveni andeme soko kukira na mwe. Kuwanga tainacha sobona kulimba bantu. Kakati Museveni akoze safos. Museveni weya soko kubela president sewali ya mulonda.
Tuwali ni amuronda. Kwa agenda kama electoral commission ni natwala yo efapura za education. Chobola ba tuwali mtu yali alabye ku academic qualification za Museveni. Museveni yakwata kwa simundu ne batandika okuta abantu paka mu state house. Na yefe tetugenda kuta abantu kubanga tuli non-violent. Naye Museveni onakulwa lero ye alaba tasobola okukola kutoka tusobola okumutasa kwekunzita era kambabuzeko abaana ba Kibuku mwali mulabyeko presidential campaign nga presidential candidate ayambadde bulletproof mwali mulabyeko campaign nga candidate ayambadde bulletproof kati njagala mumanye nti Museveni dikiteta ayagala kunzita ayagala nakuta bavubuka bonna. Na ye ekirungi ekiriwo tituli bangi nye tasobola kutuja natumalawo ate naabo abasirikale bokozesa nabo bafubuka nga ffe nabo bakyali baffe nabo babonabona nga ffe kati njagadde ekyo mukimanye mumanye nti ensi yonna etutunuulidde sawa zino wetwogera n'ensi yonna abali America, abali Europe, abali India bonna batulaba. Yagala mumanye nti amawulire gonna gatulaba oba BBC oba CNN oba mawulire gonna gatulaba kati ensonga lwaki Museveni kati atya. So abaana ba Kibuku yagala okubagumya wadde mulaba amagye mangi wadde mulaba polisi nyingi ng'engoberera buli we ŋŋenda temutya. Ewe security ngoberera kubanga orete ndi president. Naye nzize wano nanjagala mundabeko live mumanye sapowa era nga njagala kugamba abaana ba Kibuku namwe temukowa kakati wedakiika zono mumanyi lwaki nagondewo nene simba okubeera pulezidenti tesiri profesa tesiri militare zeno abesimbyewo bona siyenze mbasinga obukulu naye nzize wano kubanze nfaanana nammwe nze ndi mwana wa geto ngammwe nze ndi mwana wa mukazi munaku ngammwe ekitegeeza nti ebinuma nammwe bebibaluma n'ebibaluma nange bebinuma manyi nti ebizibu bingi nyo byetulina mu Uganda naye okusingira ddala naddala wano Kibuku Kibuku district manyi nti mu Eastern Uganda esinga obwavu naye nkimanyi nti abaana ba Kibuku muyina amanyi muyina amagezi ate mukola nnyo naye manyi okubeera abaavu eyo singi siteeke Museveni ayagala kibeerebwe kityo tusobole okufukamira mugende mumusabe eyo nsonga lwaki mwenna baabagoba mu swampu tebaagala mulimireyo tebaagala mukolereyo naye ate abagoba mu swampu teyabawa solusoni manyi nti ne babagamba ano tiwaliwo zinare emirimu temugifuna manyi nti abaana bangi okufuna emirimu babasaba ssente up to 5 million shillings kakati muli wano naye olijenero linga etaliwo kati njagala okubabuulira bakyali bange manyi nti amalwaliro gammwe gonna goonoonese ate zegalimu na njagala manyi nti amasomero g'abaana wano ogatunulako kabanokaaba kasawa zino tuli ku somero naye era essomero tuli mu mwaka 2020 naye era essomero teriri mu mulyango teriri mu madirisa teriri ko pulasita abakamera mutunuze mu masomero gano naye ate nga manyi nti wali amasomero amalala nga tegali bubi nnyo n'okusinga ku lino kati njagala okubagamba bakyali bange nze singa mufuula pulezidenti bino byonna bigenda kukyuka omanyi lwaki tentula mu paliamenti manyi nti sente gyeziri era manyi nti sente abantu ba Museveni bazibabufi
For example, Sula Mufalia me, price at 8 billion, billioni. Kunana Mufiru, Kubakuya Maskim, and Amena. Oba Afuna Maskia government check on Mukono. Ochegera. Maybe the Larinji Nyon. Nenja kwa pata kesa ba chali bangi, kivyo me nusu kula ukubiti usta. Zina funa lo, mene simba u. Ila ba kesa kwenye mimi mengine kusto pinga neri gana. Ba kesa kwa kutikira arua neri gana. Nena kupiri ezise, ba kuvia nema to kama sasa pinga ba kara kusanya u. Nene katonda ni wakuru ya simba. Njagalo babuli ya bachali bange tubuzayo enaku ana omanyi bagamba enaku zote mmoti zirana era olalero tubuzayo na kumeka tubuzayo na kumeka si miseki tizewa wanoneta nga bana bechimu kunga mwina lo njagalo bagamba bwemuge ndo kulonda kumuge na kusanga koli nyamuge waini kubalo kipa Mugena kusanga kwa Chagulanyi, Sentamu, Robert. Mugena kusanga kwa unga akabonero ambulera. Anya ina ambulera jitenga wakulu kujirabe. Mugena kusanga kwa akabonero chi. Mugena kusanga kwa ambulera. Mwalaba ambulera ngokola chi. Ngokola chi. Ngokikinga. Jaka lupabu ya bachari mangi. Kuna chance. Kuna chance. Ngokola history. Tuina chance kukugena mbita roji mu 2021 ama kubuka wa Uganda wa kubwa dikiteta Eto kutu sobola ate kugenda kuchikora Yagare babulira Eto polisi ya gendo chiba kulira Eto voti sise zigendo chiba kulira Eto electro commission siye gendo chiba kulira Tumanga ne electro commission kateina buhinza Tuna watesika na chairman wa electro commission Na wandikira ba polisi na bagama mulekerao okuzoka nyachagulanyi. Na hende wane romba denzi jia, baku ya bantu tia gasi na masasi kubanga batia. Na ye, abuinza yemwe mubuina, yemwe muina pawa baganda bange, bachali bange. Abana babu, abana ba Kibuku, abana ba Eastern Uganda, abana ba Uganda yona yona. Chakalo kubagamba. Kwa mumala okulonda kemufao first of all make sure you vote umekinge sure kuli mtu akola chi kuli mtu alonde kwa kama cha tulibanji zika sikaleo no problem banji no akwa akaluruko kekaja kwa Museveni kamba mulo akaluruko kekaja kwa Museveni kamba mulo akaluruko Mugame Murugwere, akaluru koke kaja kwa Museveni. Mugame Murugwere, akaluru koke kaja kwa Museveni. Akaluru koke kaja kwa Museveni. Kuli mtu agende alonde. Wate mulate ngomanyi waliwo mugulate obo mukate obane iba mumuyambe ko abana ba boda musobolo kukola everyone must vote kambabuli ya batalira nge tuli bangi nyonyo museme nchatu sobola chukola bakati atide atere mumala temuka wo Mufa wa msikaleo Kumale kulikaluru Kumale kumale kulikaluru Jako maono nga Fesuti Nani president For the first time Mugena kuna president Nga sabanti wa mga sikos Mugena kuna president Nga mkozi wa mga sikos wa mwe Mugena kuna president Nga chari wa mwe Mugena kuna president nga mkuku kamona mwe. Mugena kuna president nga naye mwana wa geto nga mwe. Mugena kuna president nga weya kasa. Nga mwane kusene chali wange jakola banga kuse president. Kale mkwano jange.
Tuna bingi nyo. Osobola kubagamba. Tumanyi ndi mwine bizibu bingi nyo. Na ye, manyi bulijjo babawa emyezi esatu obena okampeyini nga ba presidential candidates. Naye tuba tuwadde mwine busono nga baagala kutulemesa kutuuka ng'ettundiro lya Uganda lyonna. Naye njagala mutukkirize twanguwe ate tugende e Lusaka tugende ne Manafa. Naye tubaagala nnyo. Many Tirinji, Tirio Geteco, Namani Tuina Valida Ziba Sumuno, Elakamba Somere Kati, Bajakuba Tokako, connecting Enabo, Bononia Kalu, Soa to Soa, House to House. When now you are no Sama Mubere, a campaign manager, Mwena Yakala, when now you are no Mukeva Bobby Wine, Mwena. Ati tugende tukole campaign eyo Museveni ajja kutya chaliwa ngajja kutya kati ga masomero ga NUP MP njagala basaba munondere mweru Nathan Steven oyo abere MP wa wakati tokongere kuba chaliwa ange people power our power abantu be Kabweri constituency tuna candidate bamwita Nabulere Joseph. People power! Our power! Eh, bamwita Nabulere Joseph. Mumone mumulabiranga ddala kyali waffe. Kakati abana ba Kibuku constituency gemuli. Eh, tuna honorable MP bamwita Mujoke. People power! Gaboine Simon Peter, oyo direct counselor. Tuina Chipenja Johnson. Tuina Masaja Abdul Latim. Tuina Wabwire Sadiq. Tuina Yasaya Samuel. Tuina Swapa Kubaitala Manzani Jagenda. Tuina Musana Collins, LC3 counselor. Tuina Peace of Power. Everywhere. NUP. Natsembayo Bamuita, Wawiri Sadiki. Banange. Naye Sadiki, Wonyu Mwana. Waruwa Kalimwana. Alali. Alali. People power. Our power! Abana ba Kibuku, sema mutukirize tweyongereyo tunonya kalulu Uganda yonna. Naye njagala basigaddeyo mubagambe, kiwadde babalemesezza kino wano mbaddeyo bangi nnyo nnyo nnyo. Katika tweyongereyo tugivuge.